Kale, mbala msiza mjibari, kansubile mwle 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 about obulamu wa Elias Lukwago, omulodi meya. Omulodi meya, mochimanyi ya tuwali wa Nairobi, kudwala Aga Khan, jialina genzo kula mikanti aja anjabibuwa obulandi. Obuluzungu wanyo mwistamanyi mwle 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 ajira nazikira na avako kati agakani yamujanja bako nemwongera mu dollar Nairobi hospital ntegedde konti onakulwa lero utogira onakulwa lero abadde amujanja ba personal doctor we Dr. Hassan Sozi okuve mulago onono mukugu mukujanja ba emisuwa yatumiziddwa agende e Nairobi yegatte ku timu eyabasawo omukaga mu dwaliro eryo ya Nairobi Hospital basolo kubanga bala ba engeri jebekebeja obulamu bwa Lord Mayor okusinza kumori ya gava mu Nairobi Hospital baga amba basawo nti baba debe okusinza kubulada uluma Lord Mayor baba debe itaga nyo personal doctor we abadamu janja vile Uganda ajie anyonyole exactly what happened what ayongero kubala ga H1 H2 okuntake dekoti bonge dokuzula Lord Mayor alumizibu obulwadde obw'emisuwa naddala emisuwa egitambuza omusaayi ogutwala mu mawuggwe babuyise lang ekigambo ky'oluzungu tukireke tukozese ky'oluganda obulwadde obwo emisuwa gye kimuviirako kubanga omusaayi ogenda mu mawuggwe ge tegubalansinga tegwenkana oluusi gweyongeza oluusi ne gukendeera okusinziira ku byentegeddeko okuva kuluyi olwo olasaidi so ye mwana mulenzi omukulu oyo Elias Lukwago doctor bisodo kwanga bimutuseko doctor we Hassan agenze okumujanja ne Hassan agambye nti olwo oluma Lukwago busobola okuwona era nga busobola okukwata omuntu yenna ne bumukosa amawugwe so n'agamba nti naye tebusiiga bwe bukulu oba bukuluma weka era agamba nti waliwo essuubi nti Lodumi ajja kujanjabibwa awone era ajja kudeka afala okusinziira ku doctor we Hassan Sozi okuva emulago ono abadde nga amujanjaba ebbanga lyonna era ali Nairobi yegase ku ttiimu eyo balabike nti ate omuloodi basobola okumujanjaba akomezebwe we Kampala ng'atemya mukofu ataddemu anonye kampeni ze ebintu ebidde mbitambule kiriya sana so bwe gutyo bwe guli katonge tusabire omuloodi Lord Mayor ate ekyo tukibenga kitereera.